Kadama TV tuzze tubalabula ku bintu bya ssente, babbosi engeri gye bakwatamu ssente zammwe, mubeegendereze, mugezeeko okubeera nga tebabbosi babaterekera ssente. Tuzze tukola pulogulaamu zino ez'enjawulo ne tubagamba bannaaye, muwulirize ate mubeere nga muyiga. Buli bw'owuliriza owulira oba yiga ekintu naye kiba tekinakutuukako, manya nti kiyinza okutuukako naye tetukusabira kikutuukeko, naye kasooyiga obeera ogenda kubeera nga weekengera ebintu bingi. Waliwo ne bwe twakola posti ye ne tugamba boosi yaterekera Kadaama. Kadaama bwe yagamba nti boosi we amuterekedde ssente ebbanga ddene nnyo, naye ssente olwamala n'azirya. Waliwo Kadaama eyavaayo n'agamba nti awuwa aziterekera naye taziryangako, okugamba n'abeera ng'ali ku sayidi y'Omuwarabu. Yes, saawa zino oli ku Muwarabu naye bwe bunaagirawo n'abeera ng'ate aziridde ezo, then ojja kuddawo n'ate Kadaama ogambe ng'oyagala ate tubeere nga tukola ki, nga tukupulingira voice ng'ebintu bitabuse. Kyolina okumanya nti omuntu akubba ye muntu gwesiga, omuntu akubba ye muntu gwesiga. Boosi wo nga bw'omwesiga nti azitereka, lumu agenda kubeera nga alimu ajja zikutwalako. Eyo shuwa deal, lumu ajja zikutwalako kuba tewali muntu yenna, tewali muntu yenna akudisappointinga nga tomutrustinga. Ky'oba olaba nga tubeera disappointed by the people we trust, omuntu gwesiga yakudisappointinga. Naye nze bwe mmanya nti sikwesiga, kati oba ononsangawo okunkola ekikyamu. Kati boosi wo oba tanazirya, lindako wajja kubeerawo ekiseera azirya. Ayinza n'okubeera kati azisukuma azisukuma, naye wajja kutuukawo ekiseera mukyankalane. Ngenda kuba Kadaama ono yawadde boosi we ssente azitwaleyo, jjukira bambi abadde akola ebbanga lino lyonna, azimutwalire zidipozitinga, azimusukumire e Uganda. Ssente boosi agamba zaabuze. Kati twewuunya oba balina majini ge gazitutte, oba balina kugamba, oba balina ebintu ebijja ne bijjawo mu ssente. Nga Kadaama bw'ogenda omuwulira, kubanga agenda tunnyonnyola, agenda kuwulira ddoboozi lye, ali mu maziga olwa ssente ze ze yakolera muntu oyo ze boosi we yagamba tamanyi gye ziri. Katuwulirize Kadaama ono. Kadaama wemuwulidde, bwe yansukumidde voice note yeeyo kubeera yali awuliddeko nga mbalabula ku bintu bino ebya ssente, saamutegedde bulungi. Nategedde nti ssente bazitutte naye ne sitategeera kyazze kitya. Namubuuzizza bwati byanziremu kuba namubuuzizza kyazze kitya okubeera nga ssente zibula. Like wazimuwadde n'azigaanira, bazze bazawadde mu kesi yo ne bajja ne bazitwala, kyazze kitya? Kadaama yanziremu bw'ati, kyabadde bwe kiti okutuuka ssente okubeera nga zibula. Wuliriza bulungi. Kuva ku Friday nga mugamba njaga kusindika ssente, nagamba kale kati wenzimuwadde, nagamba sitekawo sitaddawo, wenyini kubanga nze siyingira mu kisenge kyabwe. Nagamba sitekawo nensitekawo nengenda. Kati nzobe nomanya zina natambula n'agenda. Kati bw'agenze agenze okukomawo nga mugamba omaze ozisindika, nagamba nga sizirabye, namugamba sente zikuwadde, nowagambye ziteekaawo ng'ali awo tunoonyereza sente mpaka wekusindikidde meseji nga sente zi agamba taziraba nga zimuwadde kuba abadde akutta omwana ye natambula n'agenda ate aluddeyo akumi musanvu nga zigenda munaana naye nga bakubidde n'ebbaawe nga yeebuzaabuza bulabyeku ku ssente bulabyeku ku ssente bannange mpulira amaanyi gampeddemu, mpulira obutagunnuma gwagala baluka
mu sente z'okukolerera yali ansaba sente mu biseera bya kalantiini n'ekkuma empulira amaanyi ntaddemu era senganyonyi zibadde zitambula mbadde ngenda kkuma w'ewaka tayite zitambula ate nga nija sirina paasipooti basalana ngamala kuva ku poliisi nebasalayo okugenda kwawo ne bandipooti nga bwe bangambye naye ati tebayingiza bantu kukomera ebiseera bikyali bya kalantiini mbeera eyo mugiwulidde bana emwegendereze buli bw'owulira ekintu gezaako okubeera ng'oyiga ebintu bino byonna abaana bye bajja ne babagamba gyebiri ky'owakana naye kijja kutuukako ky'owakana kijja kutuukako naye mugwezeeko okubeera nga mulaba mulaba ebintu Zakadaama TV yiga kakati waliwo engeri ate abantu abalala engeri gye babirabamu waliwo Zakadaama agamba nti ebintu bino muyinza obirabanga bwe muti naye ng'ate birinako ebintu emabega n'ekigendererwa emabega kyava ku Zakadaama mujjukira emmese we yaliira sente Zakadaama omu agamba muyinza okirabanga bwe muti ne mulowooza nti n'emmese yeziridde ddala ng'emmese eziridde naye ng'ate bisukume ng'emmese eyo nsukume bw'agamba si bigambo byange tamuserewo Zakadaama naye akunyonnyolemu naye nga tuvumirira ekikolwa kyakoleddwa ku muganda waffe ekyokubeera nga sente ze zaabuse zaabuze ate nga zaawulidde mu nnyumba katuwulire Zakadaama ono ye agamba muyinza okiraba ng'emmese eyalya sente ze oyo naye n'atazirya maya nekibeera ng'ate si bwekiti bwe kyali nga ddala waliwo ebintu kuba tugambye nti waliwo webagamba ebiteega ebiteega byajja n'emmese emmese nezijja nezirya sente zo ng'oba olina ekintu kyewakola Uganda oba kiki nekibeera nga waliwo ekintu ekikulondola naye nga tokitegeera katuwulize ye enteesaayo bweri naye mwami Zakadaama TV tuyansaba nti anagamba ebintu byotuleetera tufunamu ekimanyi ekyokuyiga naye ekituufu tukkirize nti wakati kuno ku nsonga y'okutereka sente nti oyo omuwala agwendabye simanyi emmese eyali agonde sente ze mwami Zakadaama TV ebimu ebintu like kale mmwe muba mugiyita mmese naye ebintu ebimu like eyo teba mmese ya bulijjo era mpulidde oba ali omaana oba wa ebyo era still kakati tetuganye yali azitereka mu stoowa oba wa yonna gye yali aziterese naye waliwo ebintu ebimu ng'oluusi bikolebwa n'abantu b'eyo Uganda ne bakola ebyabwe like ng'omuntu oba eddogo okusindikira ebintu nga baagala kuzza babega bwe kiri kati nze sijja kulimba sikakasa nti eyo mmese eneya bulijjo nze kati wuno wano Saudi Arabia agenda kumpi omwaka gumu n'emyezi etaano ebbese sijja kulimba nti nali ndabyeko emmese okugirabako nti so nzere nga kale muyinza okugiyita mmese era nga bwe kiri era nga ye yazirumye naye nga si mmese nti mmese n'ekirala kakati kyekyokutereka sente ekituufu kiri nti e Uganda otuuka nga tolina gwe weesiga kati nze nkubuulira wano nze bwe nzita e Uganda ene we lwakuba nze najja ng'olwedde ekirowoozo nkiyina mu bwongo anti nyinza obutaddira taata waani taata w'abawala bange olw'ensonga ezaali ziriwo nti ziizo kuba kati bwe natuuka eno waliwo sente ze namuweereza ng'ayina ebintu by'ayina okunkolera nkulaga nti yazizza mu bibye kati ekya sente nekiba nti si obaoliawo si kyekyali ndeetedde nnyo okuba nti njawukana naye naye olw'ensonga nti nayinawo ensonga zange nga sinaba kufaayo kati ekyo nekyongereza ki nekyongereza okuba nti kati n'ekirowoozo kye nalinina nti ngenda kikolera ddala n'ekirala
kakati po sindika sente kakati nze kankwesho okulabirako waliwo wena sindika sente ng'olontuse point nga bonna sibeesiga nga gwe nalina esiga yali sisita wange ate nga by then bino ebya covid tebinaba kutandika nga ali ku university kunkumba nga yalina okunsitirayo sente bikyaziteekeyo naye ng'ate obudde tebuliwo kuba ali busy in fact singa si covid yalibadde mu finals nenkola ki kati nenemba nga nina okukolesa ate mukwano gwange gwe nazisindikira namusindikira miliyoni ssatu ez'eno nampa bulungi ne receipt nga nzitaddeyo ku akawunti mu post bank naye sikakasa sijja kulimba kuba mmanyi receipt osobola n'ogijja kunasa. Kadama TV ngenda kukwongera okulu nkuweereza eddoboozi ly'omuwala ono ali mu bulumi sente zonna zaakolera ebbanga eryo lyonna bosa agamba zaabuze yazitadde awo ne zibula ennyumba etali mu biteege etali mu ki agamba sente ze zaabuze. Mwegendereze bannaayi buli bw'owulira vidiyo yigamu ekintu bana abantu bazibu ddala ng'alina sente oba omuntu yenna muzibu ng'akutte sente zo mu ngalo bw'ati ozikolera ebbanga n'oziyiza ebbanga naye ng'azikutte mu ngalo naye afuba okulaba nga aziyiyiza okubeera nga teziva mu ngalo ezo. Uliriza obukadamu tebuwasuza otya era obuzibu ate kumanyisa obusente bwa myezi ebiri njagala kusindika emuwa mukazi n'abulegaana butukuzi n'obulaba kutuka nga nimuwadde naye munyambe Yambe sente zange zino. Mama yansaba kumuyambisa.